Ye balikoze bampita mukunja wa BTFM mu Ndobeso mu program sisimuka wano ku macha. Wangambye kubire ku kiki? Wangambye ondabe gambye onkubireko kakati mukulu. Anne nsonga zange. Kiki? Kakati no mukazi. Mukazi siya naye. Ate mama we nazala wange mpita kugamba mpita nazala wange. Bera na ye mbira nga omanyira ati mbanyiro okkola nga bwe bimanyi okudda ngenda bumwendo okkola kudda wakawe bitu ninga mbira naye kati mukazi nate mama we nazala wange naye ambiri anfukidde ekizibu naye atagala naye ate naye ankwana nazala atakukwana nazala ate naye kati atankwana ate atabuse awintu gama sina muwala we okiwulira odi namuwasa ate munazala naye ansobedde naye ambeera mukwano kati bannange bangenda kikola ntya bannaye kisoboka ebintu byanyumya firimu oba ekintu kyenkugamba kituufu kati olutuuka bwakubiranga gamba ki kati ankubira nendowooza agenda kumbuuza bikwatagana na muwala we oba agenda kumbuuza balinayo oba muwala we oba yeetaaga mukogerako ne muwala we okiwulira ensonga ng'ezo nga bwebimanyi munnaye kati ebintu ebinsobedde kati ate ogenda okulaba ng'alandaga ku mboozi ndala nnyo alaga nti ali mu mukwano muyitirivu ennyo okitegeera nyazaala yennyini azalira omukyalo wewaka kati nkole ntya bannange tekisoboka olimba ekintu kino ngenda kigatta nti esiridina ngiri kubanga nange ziteredera nga tekisoboka naye ate omukazi alemeddeko muganda wange kakati yene namba gye wansindikidde kakati omanyi kye tugenda okukola nze sigenda kwogera naye mbadde nsaba gwe oyogere naye mpulire byayogera nsobole okukakasa njagala njogere naye kale kamukule tulabe kale beerako kale esimu ogiwulira ngiwulira halo Pamela mama tona munkola kyogamba ngamba nti Pamela nze siri mukazi Pamela mukubadde kubidde nange nenkubuuza mukwano nkutegedde naye nga ndaba on'omuntu onseka bulala nze siri mukazi oli mukazi kakati oli muwala we kati oli mukyala wange kati okoleke oba balina mutegeeza nti nze muzaala kakati nze bateganze bapamera nange nenkugamba oŋŋamba bapamera nze siri mukazi oli mukazi nkimanyi bannange kati nze era kukola ntya bamasala sikyotamanyi watwesa ngaomwana omuto nawe kiraba oli muwala wo kati atawulira ati anti ddala mazima ddala mama we komawo ofinikira amanyi ngaojjadde mukiri tebaali okugambako onakuwanange twogere ng'abantu abakulu nuko wange Simon wange okutotaaga butya bwempulira gy'oli nategeera nze Pamela togamba kimanyi naddala nti ekintu ekyo nga bwokiraba ngenda kitambuza ntya ati ate nazaala wasookerako basibu nasookerako bannange ate yeze gambyeko ye kale onkubira amasimu kati manyi nti nze muzaala amanya nti ndogerako namuko kumanya emirimu egitambukisa ne muwala wange ensonga lwekimba nkubira essimu kumanya togamba manya netwogera Pamela nange musimbikolanga ene wange bannange kati nga wekikola ku muwala wo kati ate mazaddala mba nkooye omuve wa muwala wo nga nkooye kati nomusulako ne bannange ntejjako okwewuza nga onnawunzizaako nkugambye olunaku olwo olirulwa lumwe nange nompaayo olwange nkisizaayo akadde bannange
Nkisiza yakadde tobannangeza. Tobannangeza kuba okimanyi kisoboka. Kati imagine baba kafalanyi babanga ddala Pamela bwate bwayo atenze nnyina. Babanga ddala omwana ng'oyinza omuwaana otyo oba atenze nnyina. Katekakira ku mugumba. Mati muwalawo kati mwawule kugwe gwava muwalawo ne bamu omwana oyo kati manya kyosubwa. Dikisiwa okuva eno. Kuganje gwomwe ate nno jakikola. Tugenda kutukako oba ndagamba nti n'obule ene wange Pamela tajja sigaza bubwe oba bw'obunaabeera eri wange Pamela anaategeera. Uriya kati bannange bizeemu. Togonzagonza ddoboozi. Kati nno okulaga. Oba oyagala oba toyagala. Tulina tambuza ensonga zino. Tambuza ensonga kuba tewali kigenda kulaga nti ate wazzeeko ewange nedda. Okikola ng'etteeka. Lwaki nina kutundira empale? Kutundira empale. Bannange nga butabuse. Omuwondezo kati omuwulidde munnange. Muwulidde Nnyazaala. Naye kati omanyi kyengenda okukola Mukunda. Ngenda ekikwabula Nnyazaala kino. Abazaali sigenda kuddamu kwata kinyazaala sigenda kuddamu kyepata ngenda ekikwabula bukwabuzi nziruke kyengenda okukola Wangi? ngenda ekikwabula bukwabuzi mu Kinnazaala nziruke sina kyengenda okukola ndaba ngenda kikwabula. Tokwabula Nnyazaala. Asuubira okufiirwa bibiri. Ajja gamba kwabula Nazaala alowooza anaasigaza omukyala. Kakati atola omukyala ewaka nze ndabira ku Nnyazaala oba nzabira ku bazadde. Nnyazaala yeeyisa bw'ati. N'omukyala bwe mufiirwa sirina buzibu gwe Nnyazaala w'otuukira okwekwanira omuko gw'omanyidde ddala. Kati kitegeeza ate ne muwalawo era naye ebyo ebimu. Buuza gw'oyita naye gubuulira empisa ze. Omukaafiri tazaala omusomi. Amuzaala nno. Muganda wange era abawa Mbooko kuva mu pulayimale nga asabidde ku Mbooko naye Nnyazaala akwanamuko. Omukazi bw'ogenda oba onnyambi. Naye teyebalirira bamufiira mu kifuba. Ekyomuzika ekisinga ku Beat Fama. Bannange Nnyazaala afuuse ekizibu. Naye kaakati ono nga bagambye nti agenda mukwabula ate naye aleme kufaanana Nazaala. Yatereeza agambye maama weefuge. Yali kushiwadde. Ate talowooleza mu kukwabula Nnyazaala. Watyanga Nnyazaala yagenda mukwabula. Mubatanga Nnyazaala ate agambye Nnyazaala akwabula. Takwabula era Nazaala. Bannange abasimusima bale kuweereza nange awo ge bayita amawano. Kati gwe Nazaala oyagala otya mutabaniwo kiwasa muwalawo. Byewuunyisa ono Obedi bangi gamanyinga kanaabe ndi Katende Mpigi. Ndabasooka njagalizeko Rebeka Nyangoma naye kwali awuliriza. Kintabuli ky'omuzika ekisinga ku Beat Fama. Wangi? Mukunda. Esebo. Kata mbatumidde bannange. Esebo. Ono Kyabeyi wammwe Kimbwa naye bannange bino byeneema. Biriwa? Ebyempulidde ebyo ndaba bintu bizibu nnyo bannange. Kisusse. Kisusse bannange maama wange okiwulidde otya mukadde wange? Kiiseeyo. N'ensi yonna eguddewo ekigo. Mukunja. Wangi? Era tuweereza kusebo. Kale. Uganda wangayo ebiwunga. Naye bannange ekintu kyamaanyi nnyo nti kidde n'ekikutya. Ambeere nga mpuku. Mwebale. Wangi? Maaka. Esebo. Wasujja otya? Bulungi sebo wasatu sebo. Ne Derrick yasoze bbiri wano Luweero. Wangi? Bw'aba kisoboka okwagala nnyo. Munnange ye Nnyazaala akiriko nnyo. Amagezi omwami we. Atuula ne mukazi we basanya amubuulira amazima.
nkale Nwasuza omutemu Nakachwa moti bannange sikirabanga kino bannange obukazi obuwemmeketu obwo kale oyinza otya okwagala bba wa muwalawo n'omwekwanira n'omulemerako bw'otyo bannange tulabye bannange kangeweerezeeko Mama Summa Ajala Food Babirye Saala Bulera Mr. Kisoro Pat Bulera Sande ono Nakatoga ate n'omusajja tagendayo teyeesiriwaza n'ayagala Nazaala ate Nazaala ye olwedde yalemeddeko okufa n'obutanyagwa agamba okufa n'obutanyagwa oli muwa obudde bwe nange ompa obwange Mukunja Nakachwa namoti mwebale tuweereza mwasuze mutya mikwano nze Magi Matuga bannange n'ogusajja nago guwungutufu kati mbw atagenda mukwabula dduka agende bonna yandibeesonyiye omukazi ne maama bonna n'abeesonyiira ddala mbw atagenda mukwabula dduka agende omukazi omugaga ajja mutundira n'akappale noba tuli mu nsi ki mukama yamanyi ensi gye tulimu naye egenda ye Uganda egenda naye nga muli mutya mwebale tuweereza basweti webale nnyo mukwano naye Nakachwa baawo n'okimanya nti alemeddeko agamba nti okufa ngenda mukwabula kakati omanyi mu mbeera ng'ensooka nenneene nyandabika nze mba n'olugambo kati nze mba nnyumiza maama wange ebikwata ku mwami nti omwami kati ne maama naye naaba nga tatudde omwana agambye atya ofuna ya boarding ya nyoko n'ojambala n'omwetega n'alowooza Nazaala agenda okudda engulu nga ye mukyala